ya chi na esa kata venga mara un kilo de otro y aquí va mal eso murió un mozaquito. Inyange eradde nnyo bannyabo. Muganda wange oyo ajjeko wano. Amakulu gaseme bulungi bannaffe. Kujja bulungi bannaffe. Abangeza engalo z'owulira sayidi eno okulaga obusimu kusanyusa ennyo. Mukulukkiriza ate bano abaana bo nabo nneme batunuulira kimbalimbali lugalo nkola kyetunuuliza ennuuni y'olusuku etenda bulokota. Nabo ninnye mu mbaliga zange. Njite mbasiime kubanga mutukoze bulungi nnyo. Akutakula omugongo gonawo fuba n'otakula ogugwe kiriza nange bano mbajire taata ate ng'omuwalume bwebajira kade taata omulungi nyirimu mbuga eramula olw'okuba omugagga bakari ku mukolo kuno kwali aine byona aine byona kati gwe gwani nze abigaba wabigaba ato atono domazo ono abitegeka abigula yabigula ba yabiguze nga ayambako mutowe side eri olokuba red eyes zaze mugalewo kale zibaite manje amina abeje zinabasanga mukuru nsabano obwetwaza obwetike kya waguru abalangira naba mbeje side eno mukubira omwana ono mungaleza amanyi ibiri abakule bakubirengaleza amanyi ngo ibiri oyo Mumongere ngaleza amanyi. Singa teyaliwo. Kati nsabo kakane oli wanja olwo mu bano banno bonna weba kuuma mbiri za kikazi akampologoma. Ate okuva lwe yamanya omukolo guno gwa Shakira nti gugenda kubaawo. Amaze omwezi mulamba mu saluuni. Baira. Oyo gw'olabanga yetekeratekera omukolo. Omwana akuumye enviiri z'ekika bannange. Nnyo. Simulinaako buzibu era naye era nsaba okkirize taata ye era olw'okuba ekigenda busa ekinaabo jjapitirwa kuzinga kawuuwo nsaba okkirize embeere essaawa zino nga ŋŋenda mbe ekika kyeffumbe bantege tegere wano kali baana bange muyimuke